Oluvannyuma lw'obunkenke okweyongera mu Paalamenti ey'eggwanga erya Uganda, nga sipiika essaawa zino teri amanyi mbeera gy'alimu, omukyala Omumyuuka amanyiddwa nga Anita Among kyaddaaki avuddeyo n'agamba Bannayuganda nti bannange byonna ebitambula nti sipiika yafudde mwattu omukulu tannaba kubanga afa. Era omukyala ono yavuddeyo n'agamba nti, "I wish to inform the country that the Speaker of Parliament, Right Honorable Jacob Oulanyah, has been unwell for the last 2 weeks. During that period, he was receiving medical attention from Mulago National Referral Hospital Z. Wudida. Nagamati, the medical experts at Mulago, in consultation with his personal doctors, decided to refer him for further specialized medical attention out of the country." So, omukyala ono bingi ebibadde bisaculatinze ku social media, era nga bino biraga nti omukulu speaker yandibanga yalusuddemu akaba, era nga mu mbeera eyo amawulire getololedde ddala social media ne bagamba nti naye eyiye essaawa yonna banditandika okugisima olw'ensonga nti abantu bangi balabika baina baina ekikwate ku speaker, n'alabika aina naye amanyanga ge yakola emabegakaawo. Kyovola abantu buli muntu, abantu abasinga ogenda ku Twitter, abantu abasinga buli omu ayogeza bukambwe ku nsonga y'okuba nti mulwadde, era buli omu agamba bugambi nti alinze ki ekinaaba kiddako. Fenga Progen Media tetwagaliza muntu kufa, naye mu mbeera eyo abantu bo banyiivu. Kyovola nti buli ekigenda maaso ku bantu bano naddala abali mu gavumenti, abantu abasinga bavaayo ne balaga nti basanyufu, naddala kasita babanga embeera gye balimu si nnungi. So bye bimu ku bikyagenda maaso mu mbeera eyo. Naye nga sipiika essaawa zino bamutwala mu USA ogezaako ofuna obujjanjabi, alabike nti ateereera naye nga embeera ye mwattu si nnungi. Abamu bagamba nti ekibumba kyo kyafa, kyovola abantu essaawa zino ali mu mbeera mbi nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Era naye mbu bw'omutunulako omusajja yaddugalira ddala nga bw'owulira. Naye ffe tulinze binaaveeyo, naye nga wano tuba twewaayo kubanga tukuwa updates zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Era nga essaawa zino tukyafuna mawulire ku mukulu amanyiddwa nga Jeno Eri Tumwine, kubanga naye essaawa yonna muganda wange likinga, commentinga era osubscribing, onyige n'akadde olinde story enaaba ezzeeko.